obadde okimanyi nti osobola okufuna akasente akawera oba osobola okugaggawala ng'okozesa simu yo. Bantu bangi ku mulembe guno muguze amasimu, wabula ng'amasimu ago kigabakolera kubanywera ssente, okugeza ng'okuziteeka mu data, okuziteeka nga mu airtime. Wabula ku mulundi guno njagala nkuyigirize engeri gy'osobola okukozesa essimu yo n'ofunamu akasente akawera. Bintu byangu si bizibu. Soko subscribinge era olikinge no video sobolo genda maso. Era naawe aina kyayagala okuyiga commentinga kawo nsobolo kitegerera nkukolere mu video. Tugende maso. Waliwo engeri ssatu zisobola okugaggawalamu ng'okozesa simu yo. Zino ngenda zikunyonyola emu ku emu. Nga olikinga ngera wo subscribinge njagala tukulire wamu ffenna. Tukyuse obulamu bwaffe nga tuli ffenna. Naawe aina kyayagala okumanyira commentinga kawo. Tutandike. Engeri ezessatu zosobola okukozesaamu essimu yo n'ogaggawala ziri zitya? Zino application oba app z'amasimu ze muyina ku masimu gammwe. Zino nga zikusasula singa oba ng'okoze ebintu bye ngenda okugamba, zigenda kuba nga zisobola okusasula bulungi. Tutandike. Wabula njagala obe mwegendereza era omaleyo eno video, kuba ekinyusi kiri video gyeggwera wewali engeri egenda okuyigirizaamu ogenda kikola otya. Then application esooka gy'ogenda okudownloadinga ku simu yo bagiyita Walking Joy. Enabasinga mubadde oluusi oyinza okuba obadde ogimanyi oba nga wagigezaako n'ogidownloadinga, wabula neekulema okuseetinga kati notuula kkalira. Eno Walking Joy ekusasula etya? Nti buli woba nayo ku simu ng'obadde oyinako ka data n'ogiteekako oyo app n'ogikoonamu, gwe ne woba otambula, wabula ng'eyo application kweri kusimuyira nga eri active, ninda kuyigiriza engeri y'okugiactivatingamu era na mu ngeri ki eyo gye basobola okusasulamu. Bwe buli w'otambula oba ng'otambula bakusasula. Abasinga kimanyi muyinza okiwakana nti bo bafuniramu wa, naye tulokkalire ekinyusi ngenda kikunyonyola kiri eno video gyeggwera.